yali muki ngamba bubwo munveeko bwali mutayagala bufulume tonduma obu ata ku Megatron olunaku olwaleero mbonyebonye buli kimu bankakachi tukakabukasi mukakabukasi kati tukoyeza tukoye nnyo twagedde ku boda tubadde tulina sitole gye tulumbyeyo nga wala maze n'agamba we tugiteekamu emmotoka tugenda kukola sitole emu ne tubuukira wiriwiri ne mugiwulira ne tudda tebafumbideyo ku mmere nedda batuwadde chips naye nze siri muntu wa chips mumanyi laba no Buganda bwa Moze nakafaanana kali wakamufaanana sibwagala naye tebuluma obwo nze embwa nzitya saagala kuzisaagisa obulaba nange nombutyanga woobutya naye nga atubabuuzaako musibye mutya mugamba mutya dini buuza ku bantu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya mwasibye mutya once again tukomyewo again jeni na mukasa oli otya ndi bulungi alhamdulillah olabye n'obukowo munnange era kuba leero nkoye nnyo nkulaba ate olimu olugendo bamba alhamdulillah alhamdulillah olugendo n'omulimo beba ngamba mbogenda south jakweteeka ku Jenkins yanga kolaba kuzogenda ngameka abesatu bakole enda wichejja baninde wichejja nzija nadine olaba nkoze nnyo okoze buli mwaka nkoze nnyo so bitufu weteeka mu sente noga akansooke nange ku sente zenkoze nziriyeko kiba kitufu naye nga oba tozetaddemu nayo tukyogere wetaddemu sente jeni anti abataddemu baba bakutaddemu omuntu tumuwe credit taliyo dini bwe ajja kukiwulira dini bwefuna omusajja ngenda mu batinkiza mumpe mubuwe mwezogwa waliwo omusajja okuwasa naye oba noono wajumia nze bwentyo nze bwe mulavo oba tampasa oba anampasa kasalamu mwe mumpemu omwezogwa January njabbalaga omuntu fenga nina ina byaŋŋamba January abawangala nawe tukwagaliza birungi era sinza kuba mpaka tekisoboka wabula ŋŋamba Katonda akuyambe kisoboke yes January munnaye n'omukuba ne mukwano gwo n'omulaba nga asetolinze gwafunamu n'ogamba mpangala na muntu wabunanzibwa naye oba oli awo nti ate jeni agenze muba mukyamubalire nomwate agenze kati ali weno ate bamuyise kati asambe eno nebakubuuza nti liki kijjakuba muntu bannaye nga temumanyi monna mucuba so wongamba nti n'obucuba oyagala buwummula January wambi nawe musajja gwe tubeerere wa kisa omwana waffe muwase ate muwe emirembe yes January inshallah njafuna omuntu mubalage bannange muveeyo nammwe abeetaaga jeni ng'ate bisaanyizo ki abeeremu ne ssente bw'obeeramu ne ssente ebirala bisigadde otetenkanya ebirala tutetenkanya mane tugende kulikayo ewa Bebe kulu nakulaba otudde mu maaso jeni naye kiki kye walabawo omusajja ali fresh kuba abayimbi tubalabye wano abantu ba bloga mwogerera nnyo eno aba TV mwogerera nga temulabye basajja bulijjo nkugamba omusajja Bebe kulu kati wamulaba saagala kwogera nga nze nkupika bigambo buulira abalabi Bebe kulu walaba nze kyenasooka ne mwagalako yatulaga nti Bebe kulu bakyali basita yajja bw'omu mwogereko nga ye bakyali basita kubanga kati bano abayimbi abazze ajja ku press conference ayambadde t-shirt y'ekivulu kye nga yeetaddeko ku neene ekifaananyi kye ayambadde ebisiniika tebategerekeka ayogera kino ayogera kino naye ye ali brief ayagala okumbuuza ekibuuzo bibuuze PR because PR yakwasaganya omugundi media y'omuyimbi naye omuyimbi ajja mu press conference n'ayogera kino ate boogera nnyo vanachola awo naye omusajja yali ku luzungu n'ayogera statements ze zaali ntono yali brief and precise n'avaawo n'agenda kyokka ng'alabika bulungi ng'alinga omuntu w'emyaka 2 nawulira weesibye nnyo okukigamu nti ali fresh alabika bulungi Bebe kulu alabika bulungi lwe nasemba olaba Bebe kulu mabegako ddalako olabika omwaka guyiseewo nga sidadda mulaba Bebe naye nagenza otunuulira Bebe ate ayongera kuba mukambwe kati awe kamiliyoni byalya kubanga n'oli alya alina byalya alabika bamukuba empiso
z'okunyirira alabika bulungi kyampitiriddeko nti nali sira muntu bulungi bw'atyo najja weolinga ewedda atambudde negamba jeni nga oli mu kimu ali fresh byayogera byonna tebyakwata kuwapamu kunyirira kyekyasinga okunyirira kwayitawo so sitayina kulabika bwati yes muleme kujja mu press conference ng'abavo situla amanda nze ate binyiiza nnyo abayimbi ne bambala t-shirt zaabwe ne beetekako n'ekivulu kye date ze jangu ng'omuyimbi yogera tokkiriza bannamawulire kubuuza bitaliyo bagenda kubuuza ate bakujje ku mulamu ekikuleese bakujjukize wakuba empigundi ekivulu okireese lwaki olonze wano bakuze mu bibuuzo byeoteetaaga just be brief nina ekivulu oba kino oba nina oluyimba omalirize obikwasaganya management ekwasaganya ab'amawulire Bebe kuli yalaze nnyo nti star mukwogera yagamba a new down kitegeeza obudde okukya awo emmambi yange esala kiba emmambi esazi yes that is a down circumference kitegeeza ki circumference olaba sako eno bwe twali tusoma sako sako simaya campus simaya bikibu bane bakikola eyo kale bajawula waliwo ekigambo circumference wekigenda circumference nti ngamba bwe twasoma nti bakugamba area eyo gye weetoolodde eyo gye bayita circumference gipima ogitubulire yenkana ki n'ogikola bwoti n'ojja kulula n'ogisaako oba kugundi oba protractor oba ki ne bakugamba nti okay it is 15 point abc that is circumference olina guga oyinza okutuyamba tegawo nze niize ku luyimba olugendo beera circumference kaakati it's an album eriko ekigambo circumference oba oluyimba lugenda circumference agenda kukiyimba ate ekigambo break the chain yes naye ngamba circumference nga bwolaba ono ye love commissioner kati commissioner kati nayo tugirinde oli piano line pia piano line pia kasaro akutano eririmu olusouth nga 10 eririmu olusouth 13 this Friday kati kibalemu nga akitaddemu eri kati yeyo nembadde nkunyuza bye yatugamba yagamba bwati bino bikwate bimarking a new down has come you are going to see a new Bebe Cool Bebe Cool omupya gwe tutalabangako atabangawo new omupya kati bwe yali ayita press conference yagamba ekimala kikola ki kimala ng'ategeeza mbawaddemu bano bazze ne batuleekaanira mbawadde so sawa yakuulira class music yalina wakutaalubaamu eno mu September ne wabaawo amugamba ekintu kyoleeta kizito nnyo abaana balina projects ze bakoze kinaalabika kitya n'agamba wa katukole tutya tukwogera ne Sony Universal ezo company ezowulira ziri international yes I know zikola ku bayimbi nga ba Chris Brown ba Eminem ba Rihanna yes ne gundi Sony ye in charge of his music Bebe waliwo omu Nigeria okuba ennyo yaani oyo mu Nigeria ogamba Davido omu Nigeria singa okuba mu Africa yaani omulala atali Davido Diamond opozi mu Tanzania ngenda kubonaabona naawe kana akavubuka Wizkid sajja so kibino obubi ekinigerio kancekeberere ekiyi tomanyi musajja asinga kuba mu Africa akubye ebisaawe yes Bana boy bana bwe bakuyimbuuza omuyimbi asinga kuba mu Africa bana bano bakuba bano ba Davido babagezako zaako bugeza bakola bye bakola nekijja ne kibabuutikira buli kintu kibikimenye mu nsi kikikoze kikubye ebisaawe ebyo simanya Germany simanya simanya Euro kikuba kyoba omanya yes Sony tokibuukinga Sony gyolaba kakati naye olina okubanga ozitowa nnyo yo Sony esobola okusipotinga naye obuzito bwo buli ki era bangi basobola ogendayo ne bakonerayo tubirabe obawulidde abayimbi bawano balinga basatu naye oba kisirani kyabakuba buko yajja ne budget eyiye si waakuteekamu nti bali
tebamutegeerera yabategeerera bamuwabula buwabuzi ne bamutuusa waatasobodde kwetuusa so si nti ojja kuwaayo oluyimba kuba sone awo omusajja wo Wizkid ekusayininga n'ekuteekayo negamba katofulumya nnyimba okumala omwaka mulamba abantu babenennyonkayo ate toperforminga kati n'obeeraawo ensi eyinza n'okwerabirira eyo Bebe Cool yajja ne bajeti ye n'alaba Universal n'akwata Sone buli omu akola gugwe ye bwe yali ategese okulilizinga album najja ng'akyusa okusinzira balina standards ze bamwetaaza kati zaatuukiridde mu kutuukirira okusobola okufulumya album ng'eweddeyo feet kwe kugamba naye nedda abantu balinze nnyo kamba weeyo at least lead single ya album eno gye yatuumye Circumference kati naye nga azze ategeka abantu ngenda bbawa ng'ate awulira ayagala music ono tumuteeke ku another level kwe kugamba kaakati ekimala kikola ki kimala obulamu obupya olunaku olupya tuyingidde ekiro ekirala oba olunaku olulala obudde bwe buti obulaba buno babuyita dusk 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 at dusk at dawn kati dusk kawungeezi kano bwe bati buwungeera dawn mambi awo kati abantu bino bbawa ku luzungu baluza tewasoma kati obibaleetedde njagala bakutegeere nti omukulu bye yali ategeeza byebyo nti chapter kana akatabo tukaggaddewo tukamazeeko tukatadde wali tuleesa akapya tuyingidde second year nga bw'onoosoma university ne bagamba wasoma ebyana byagamba ku internet mbu omukulu batenda oluzungu naye bamuwandiikidde luwandiikire ne mbagamba bw'oba tewasoma ne balukuwandiikira osobola oddusoma osobola oddunyonnyola era ewagenda full stop olabawo nedda kyeboogera kituufu waliwo omuntu lwayogera ekintu nga kingi n'ogamba kino nedda tekisoboka kati abo baba baatidde buti naye nze mbadde nkugamba nti kati yagguddewo chapter oli mu kwebuuza circumference kyeki circumference kyeki bwe yali akola this album abawandiisi b'e Uganda yabeebaza nnyo n'abagamba not this time abakubi b'ebivuga b'e Uganda yabeebaza nnyo n'abaga naye not this time. He flew to Lagos, Nigeria. Ne bamuleetera abawandiikira Wizkid, abawandiikira Burna Boy ennyimba, n'abawandiikira ba David. Nti oluyimba David omuluwera ssente eri nomunani tebaseera nnyimba ziwandiika dola 2,000 ze miliyoni nga 7.5 then ne bawandiika bye bawandiise kati n'agamba oba owandiikira 2 nkuwadde 4 njagala oteeke obulamu bwo owandiike kyosobola n'agenda ne bamala okuwandiika n'agenda mu studio ez'e Nigeria ne bawandiika ennyimba z'e Nigeria ne bawandiika ennyimba ne bazikubira e Nigeria then ne bazireeta wano e Uganda nabo ne bongeramu kuba yasitula ttiimu y'ennamba oyo Uncle Ronnie yagera naye Nigeria baani oyo Bushington wamulabawo Bushington kyokka nno ekyaga yeyandi moto banna Bushington liko ebyewaffe ebinondo yafulumiddwa bafulumya bintu bamufulumya Bushington kati Bushington yakulira project eno yagikwasa kuga yakwata ttiimu Bushington ye lead ya wabula ya connectinga kino ya coordinatinga na kino na kino Bebe Cool n'awulira yasitulako ne ttiimu nnamba abo basendi bonna n'abatwala bawulire mu ezo ennyimba n'azibazannyira n'ababuuza ki ekibulamu nkuwa album enkole nga siya
bino bagatirira musimani na albamu bazikola dda ninayo ne wujuwe tewali simanya nkwacyo simanya biki muha ebyo nedda wuliramuko ne bawuliramu naye wano wandibadde bati nti mukole ne notice ne bakola ne notice ne bamala obbikola ebyo byonna ne babagamba nti okay kaakati wano kiriya naye wano ndooza kibulamu abakugu ab'enjawulo ttiimu ne zifuluma ennyimba ne bazizaayo Nigeria ne bamala ozijja e Nigeria ne bazitwala ate mu America era ziriko mastered by Grammy Award winning producers mu America aladde musente nga kyayagala nti bannayuganda tubadde tuyimba ennyimba naye nga katuyimbeyo ku luzungu kati n'oluyimba naye ng'oyimbye kya Uganda naye nga gwe target oyagala kuba America. Come let's go jangu tugende wojuwe kakati liri paza ina limba kino lwe yayimbye ne munno abantu bamusekerera ensojjo ujaja no mani kas jaja wange yatumbwa jaja wange kitegedde ujaja mani wonani gas mani gas kati ebyo babi recordingira wano kati Bebe kulu kye yakola kya bazungu bano baagala ki aba European aba American aba Nigeria baagala ki katugende mu kyobbo kye baagala bakiwandiike bakiproducing ndabanga analaba bit it Kampala ne Grammy kati Grammy bit ntono oba yabafiri baddugavu bokka Grammy njiringiza kakati naga baagala ki tetugenda subira ujaja mani mani gas onnyo ku mukolo nga bagamba fe kakati bamalo kikola ekyo n'amanya nti no ne mubuuza naye Nigeria tebatu nangamba nedda fire bongo lero tanyimba ziyayimba ennyimba ennungi yazikubira Sweden si wano bakafeero balungi nnyo naye ebivuga bya fire birala enjawulo ogitegedde nti quality munone gyali nakinyumizaako dda wano abantu nti Lionel Messi akuba nnyo omupiira naye tagukubira waabwe ali Spain nti Barcelona esinga okukuba egukubira wakaŋŋende e Barcelona bagamba bakuba kaŋŋende ngukubireyo nabo bantegeere ne Ronaldo wa Portugal naye tasambira Portugal yakulirayo obukulizi no oba Sporting Lisbon kakirabu kamwenkera bidde n'avaayo uyo Manchester uyo Juventus Madrid Man U kati ali Saudi Arabia kati ali nene ogoberera Cristiano mwagala nnyo bambi sinalaba ekintu kyamagezi kyoyagala ng'ekyo sikuwulirangako kino nga kitekiriiroko n'okigoberera jeni oyo ye mugoberera nnyo ebyaddala omugoberero olaba kirabu zonna ozitemaatema omawe zivudde namu order tozivudde muno nti alina wabula oziraze nti yava eno nadda Madrid n'ava Madrid Juventus nadda Man U nadde oli w'amaanyi webalenye jeni at least omuntu abaako n'ekintu kyogamba nga kyamaanyi yes jeni weebale alhamdulillah barakallahu fikum fikum barakallah kakati nkwadde ekizampe ebyo lwaki fokyoga naffe tugukuba ojja gukubire wamwe nga naye tebajja kukkiriza nti ogukuba kati genda gye bagamba nti bagukuba okompitinge nabo kono Nigeria oba bwe tunaabeera wano nga tudda mu kiri nti babbi bakola biki naye abasajja batukubye endongo emyaka 10 n'egi tusiima busiimi nti Nigeria ekola ki ekuba kati kkiriza nti bayimba genda okoleko nabo nti fire yamanya nti rega atambula n'atuteeramu Maddox yali Sweden
nazikuba naziweereza namagembe era owulira nga byawukana ne music wa wano byawukanirawo sound omuwulira nga kirala oluyimba telufeedinga quality kuganoonya quality oyo yes. kati kyeyakoze nti nanoonya abakubi aba quality abawandiisi aba quality abakubi abali ku modern eno nti kyebakuba kipya bali software instruments nga eziri ku mutindo kabando oyo wa solid band babatwalako ba Namibia kamiliyoni oyo abatutte oba Zambia balinayo concert kabando wa solid band ondaba ne babaleetera piano empya zinaleyanga nnya nebagaa tetujja ffe bikuba katukozese ebyaffe byetwazze nabo batutumize Yamaha simanye eri bweti ne ey'amatendo eyo kaakati nga kitegeeza gwakubisa kabando wa solid band bwe banaakugamba nti ebivuga baagala byeno piano yaleyaze nnyangeza bugeza mpakyakulabirako kitegeeza tajja bikkubira olina kugamba kabanda bwe tunaatuka ku byalo eyo ebbiri jangu naye no baagala nnya tujja kuyita kamiliyoni musajja wa solid band bantu bennya abaagala nnyo naye kati bw'aba ne concert za Serena Cricket Oval abagamba muli bantu bange nnyo tulinde ennyongeza twesange mukono temuvaawo wano naleeta maestro oba balona bandi endala njerabidde abeeka nerihasi nga nejja nebasabula endongo nga kyekyo ebakuba kuddaka kaakati olwakabanda kyegambye ekyamutukako sunabba eno oyo musajja wange nga yakajja kubuka eddaawo ekinyanyanya kitabuse balina guno player gye bakozesa player ati waliwo player empya eya shiru eryawo ya golden erina ebintu bingi omukulu yaginyigangamu nga tebigenda bandeetera eri kabaawo ngeno takisobola nga tejjaayo kyasobola kitegeeza asobola kuwa kiri lw'omulinyisiza omutindo bifudde kati bwoba oyagala okulinnya omutindo tolinnya naye ye bw'omuwa kino agamba kyo tekikola kibi otegedde kati n'abakubi baffe wano abawandiisi baffe balungi nnyo era balina bwe batutuusizza naye waliwo okwelevatingamu n'olinnya ku mutindo ne weesitula n'ogamba dde ku kino naye kati kanoonye this standard noga kooki waffe owa Uganda mulungi naye kati tuli Spain ebisabibwa birala ove Uganda ng'oli ensujju olya ku bijanjaalo omupiira ogwo ogulaba wano balya bye baagala bw'ogoyinga professional bakugaana okulya ennyama ng'omupiira gwa ssaawa 10 ssaawa 7 ate olya ennyama ennyama nti etwala ekozesa energy mungi okitegeera eyina ebintu bingi ebirungo kati mukola digestion yaayo kabo waayo omujjamu naki omuntu emuleka akooyi kati ffe tukimanyi kati bali abali professional bagamba ennyama tojja girya ng'olinayo omupiira ojja girya nga guwedde ofune obudde obugummula n'obukola ki naye wano oba ogenda kugirya ate omupiira ogenda oyingira ekisaawe ng'olwedde wako omubiri gwekwoya edda mu kudigestinga ennyama kati bw'oba otuuse ku that level nti omuntu aluka n'amanya nti eno omulimu gwenkola gusaba birala so nga Uganda ova kawungako bikajjo nobagamba namba 5 mwempita ne mugukuba ne gukola ki ne guggwa eri baagala birala gwe bw'olemerako nti oyagala kulya nnyama ng'ennyonyi eyakuleeta erinnya era abeera ne baddokita ono wa mmere ono wa fitness ono wa kino kitegeeza okugoyinga professional olina by'olina okukola ki okwerekereza so Bebe Kule kye yakoze ndowooza nti I pray that
this album ebeera successful. Yes, because ataddemu kingi. Nebo tataddemu kingi kuba wamulabye nti simwetaavu. Yes, simwetaavu. Tataddemu kufuna ayagala afunemu. Simwetaavu. Ne wamulabye nti mwetaavu. Simwetaavu. Kiki yaleka akozaawo. Ate ababadde bamukolako ffe twabadde abeetaavu. Gye niyogera abantu. Simwetaavu namulabye. Ffe abageze mu press conference ffe twabadde abeetaavu. Walabye ki Jenny? So, katujirinde album egenda fuluma on Friday. I can't wait. Njagala kulira ku. Kyoba omanya nti Friday yere erindiddwa nnyo. Erindiddwa nga mbaga. Naye kyerindiddwa nti abantu tukikyukire nti si yaffe nnyo. Ffe tujagala nnyo bannayuganda naye ate n'ensi kuba target ya nsi yonna si yaffe bannakampala yaffe ne si yaffe ffe target is a worldwide. Yes, si Uganda yaffe fenna ensi yonna. Okitegedde kati ye album tulina kusaba lwaki nze njagala ebeere successful kiyinza okutugulirawo ensi bwa benefitingamu naffe n'abayimbi baawano naye Uganda bakubi nti onava Uganda bakikoze batya ekivaamu nga kitegeeza nti Kenza ajja kumanya nti yakikola bwati nkikoze n'oluzungu lukyukemu come let's go abiveemu agane nti kakati njagala basajja bakubi baddala abagenda nga let's go not let's go tukikyuse tuwandike bwe kiti musajjawo gundi Hudat nga tuvudde ku Bebe Banton Liri Puzzle Lunnabe zavugiddewa asinkanye kabaka n'agamba nti bali bagala Katikkiro sorry agenza okusisinkana Katikkiro naye tetulabye ensisinkana alabika omukulu ow'ekitiibwa tabaddeyo Katikkiro wa Buganda omulaba oba beetutte bwetwazi kyetwala ani kati abakuwabula be bakutwalayo be bakujjayo kaakati wamanya nti no ani abadde ne Liri Puzzle Frank Ntambi. Omanyi Ntambi alina ekizibu. Bana ebintu bino bye tukola bimenya. Ntambi yavuma Bebe kulu wakimanya. Omanyi nti yali waawo nga yekwese atudde mu mmotoka tafulumayo. Lwe twali mu eno album. Mbu nawo bwe twali bamugobayo waggulu. Bagobayo mugobe. Mbu kasozi abo bamugamba taliddamu kulinnyawo bali musangawo chini toka ku balabala. Kati yayingirira mu mmotoka teyava mu mmotoka. Mugumune ndi mutira mu park. Anti n'ekizimbe bamugamba mutalina kokeriza balinyamu. Ne sumbusa gundi yazitwalayo. Salon. Ngomusibe jale mutu. Nasanga Shalom ni muga Shalom. Gwe ne Jenny mwalimiramu ebintu by'okusiba emmere. Nanga basijisiba musajja mulwadde alina alusaaza ate ali mu mmotoka. N'atwalawo n'akunganyawo. Gwe ne Shalom okusiba emmere ate n'olw'omukaaga ngenda gisiba ngenda gula tifini zange bbiri kyamisana kyaggulu twalirako ne bato bange n'ebiganda byo gye bali baawummudde abaana baawummudde bonna baawummudde olina gisibawa ku luseke nyamunyamu ngende n'obicupa bya boto bibiri bateeke mu juice akaveera kajja kunswaza ngenda kujja ne tifini yange bbiri nnene bwe mbalo opakinga nga teeke mu motoka zibanga sefuliya nga nnene bwe yes kasamalo savinga nga ngende wa mukulu Stanley nga mugambo waayo batere mu mmere n'amagumba gennyini njaga kuŋŋanya nga twalire boxer yaffe omusajja yakyogerako luli nti waliwo omuntu abasaba amagumba gano ngebagala tebagenda gawambwa nga talina yadde akamyu ffe waffe tulina embwa ne puusi tulina puscats bbiri tulina n'embwa bbiri mulumizeezo enjala Liri Puzzle Lunnabe ng'agenda okusisinkana ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga naye unfortunately oba babadde tebabuukinza appointment oba bagudde bugwi nga nkuba sirabyeko bifaananyi nga balina ow'ekitiibwa nze nakakola programs nga 3 ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga oyina omubuukinga buuza Gashumba lwe yagendayo wamulaba yakugamba nti nabawandiikira ne mbategeeza nti nsaba neetaaga okumiitinga ow'ekitiibwa Katikkiro n'akuwa ddeeti
Nyesawa. Nze namuwandikirako mu gw'omusanvu ne bampa mu gwa mwenda. Era ogw'omwenda oba olyawo soto kyamuka. Kati lipazo babadde bamanyi bino ebalekana ku TikTok bagenda musangayo w'ekitiibwa. Nti bwe yaleekanye ku TikTok liri puzzle n'agira nti kakati bwe naagenda wali bajja kitegera omuyimbi azze. Omuyimbi azze. Kumbe buli muyimbi wali aba wa wansi. Buli muyimbi wali aba wa wansi. Kati gwe gy'olowooza nti oli wa kitalo wali ofuuka n'osangayo ku kitalo. Nomanya nti oli kiti wa kitalo nga bw'obadde olowooza. Kati ojja olowooza oli wa kitalo. Otuuka ali n'okitegeera nti mbadde siri wa kitalo bulijjo. Muntu wa bulijjo. Nti ndi mulalamu omanyi nze naliko ku airport yawe e Dubai. Ng'abantu engeri gye bayingiramu engeri gye bafuluma. Ng'ekitalo ekyo kyovudde nakyo e Uganda lw'otegeera nti toli teryakufaako teryakutunuulira. Si bwe kiri? Buli omu ali ku bibye. Weefula nti oli sita. Eri otuuka nga teryakumanyi. Ova eno n'amaalo go nga n'empiba zikuwongeramu nno bw'osituka bw'oddawo. Kyekinyiiza ku mawanga ago. Sebo ova eno e Kampala oli walinnya. Otuuka eri ng'olinnya obbadde. Tolina bakunonye ofuuka walinnya ng'omaze okusala ogenze sayidi eri ewali abakumanyi. Abannayuganda banno. Ate nga babagambye bakulinde. Naye ssebo oyambuka n'okkirira nga buli omwaga nga teryagamba nti wuuyo Yonna mukasa. Kyagu waabwe Jeni waabwe. Kati ate Kyagu y'ani? Tomumanyi musajja weeyo. Kati ate Kyagu abiyingiriddemu. Nina musajja wange Kyagu. Kati liri pazo kyeki abatutenga tebadde appointment. Nedda liri pazo baakoze ekibaaso. Kukyamuka. Anti badde nkunyumiza okukyamuka. Otuuka wali n'omanya nti yakyamusenga biri mu maaso. Ojja olowooza mbu ndi wa kitalo. Lw'okitegeera nti tolya nti emmenga awo kankunyumizeyo sitole gye banyumya oba ntuufu nti Museveni yagendako egundi ebutabika eyo mu kwebera ku balalu. Aho nange jjajja wange yakanyumiza. N'atuuka yaba. Bwe yatuuka nga bagamba ye president n'amugamba lyo notto nnyo liri waggulu hayi. Naye baba naakujjanja atogera kuddamu kweyita president waggulu. Kati omulala yagamba mbu akolera kennyini oli yagamba omulala n'agamba nti president azze ajja kukakkana ffenaffe twajja tweyita Obama. Kati naye ajja bwanaawerera mu wiiki. Akitegedde si president Museveni. Ngazze mmanyage. Ngazze mugakago. Kumbe nga ye yennyini mwe. Nga ye yennyini yazze kati ssebo. N'abakulu bano atuuse Mmengo ne ttiimu ye kati Franka Ntambi. Atalina protocol yonna gy'amanye Mmengo. Balukeza musajja wange mulungi naye. Nedda ateeberezza nnyo. Oba Saimoka Walata ye yabagambe mujje. Ne Saima baganye ne kyeŋŋamba byonna obisobola naye kati otuuka wali. Katikkiro alina programs ezisinga eza buli muntu gw'omanyi okuggyako President Museveni. Yamusinga okuba busy. Bw'oŋŋamba omuntu omulala ali busy itizi Katikkiro. Nti yeebaka leeti Katikkiro wa Buganda. Katikkiro wa Buganda yeebaka leeti. Ate akeera nnyo. Katikkiro wa Buganda akeera nnyo. Katikkiro wa Buganda aba ne programs okuva lwe bukedde paka lwe yeebaka. Era yatuuka omukyala erinnya ndyerabidde ndiyina wano. Omukyala akamera akali atya. Kamukunoonyeza wano omukyala gw'olaba. PA wa Katikkiro wa Buganda. Era mukazi mukakkamu bamwita Allen order. Era talina buzibu nti mukulu twamuwadde bambi nga kkubira nti mukulu agize gwe Noordeen nti ye September. Kati ne mala muwandiikira kati Febu. Bamulaba ku Valentine. Febu nga 8 nti sawa bweziti okumanya biri organized nti Katikkiro alina program ey'omwaka ogujja n'essaawa okujjako ng'omuntu afudde. Naye program n'ey'omwaka ogujja agirina n'essaawa nti ku Monday mu Febu obanga 8 ssaawa 4. Era nkubuulira ku ssaawa 4 ku Febu y'omwaka ogujja yaba yatudde dda bwe yakugamba. Tampanga ka appointment ne bagyongerayo.
that is Katikkiro wa Buganda n'obudde busigala bwe nkugambye tampanga ka appointment ne wayita emyezi ebiri olunaku ne lutuuka ne bagamba nti ate twali twalowooza pe baba bamanyi nti kino ekibwekitiwa najjabba mu ggwanga otajjabba mu ggwanga wagenda Amerika ebyo ku pulaani kwebiri si wakugwa kati gwe tofa obutuuka eri nanviirizo mbw ate kale omanyi nekyeyiniza mu bulago n'engatto zino ezivaamu n'oyingirawo mbw ate kati omanyi olaba kale baagaye mbutuwemula Katikkiro olaba ffenna tuva Masaka nze nyina n'olukindo batujjonkera nze kati ngenda kulyawa bakugambye towemula simple lekerawo kuwemula weyimba ennyimba bw'oba olya tosobola kuwemula tosobola kuyimba nga tuwemula obwamakanika we buli genda okanike n'obubbi bw'amasimu egyo emirimu Katikkiro gyagobye ababbi abagobye bamalaaya abagobye so si tojja kugamba nti bannange waliwo eggwanga lye nnalabye baggwanga lisoosaako leeta bbi lyaligolayizinza obwamalaaya nga omulimu nga bw'olaba nti ogwa takisi mulimu n'obwamalaaya mulimu bansi kyeyo nabiwulidde ku rediyo nga nzija mugenda okukola ssente ate wano bakyabanyigiriza kati bakubeeramu nnyo n'ogayirwa kisige muba bapya nnyo omanyi abantu baagala abasajja baagala abakazi abapya abapya batya gojja ogendeko mu bifo ebyo magalagi butale ne wajjawo akawala akapya akatabula kyayi simanyi kano bakalese kuweereza mu mmere ati abasajja bayinza okukawa keyawo kapya waliwo eggwanga mbiwulidde ku rediyo nga nzija kati mubaweemu omwaka mulumbeyo next year baani mwabeena abanda ba Uganda bagende batukiikirire bankuba kyeyo bankuba liigi n'abaana b'e Kampala bakubye liigi obategedde bankuba gwansi obwamalaaya bwa wano bwawukanye naye abakazi 90% bamalaaya obwamalaaya buli e Uganda ogenda kumayo sente meka taako transport kati abantu abo si bamalaaya anti obwamalaaya bwabwe kati yes classes differ naye nga abakyala abasinga mu Kampala muno bamalaaya mulikayo mu big eye bannange naye mbadde nkumayawo liri puzzle talabye mukulu naye nze mbadde mugamba liri puzzle ne munne kibaba bakola balekerawo okuwemula bakole kye babagambye ennyimba weziri nga zisobola okugira genda ovuge emmotoka genda ogule emmotoka lwakuba genda okole kizaakuba kati waba wemudde ne kuba kumutuusa abantu bakukooye ekimala kikola ki kimala ayimba ebirala kati ayagala kwewozaako nti nze bandeke mpemulemu katono kikyayagala lady puzzle moze mbu bamujjonkera lady puzzle mbu bamuyingirira mu kuwemula tayagala balwanisa bwakabaka bali eri leero no busaati nze kyembadde ŋŋamba lady puzzle mbu ye yabadde ensonga ze mbu bali baagala lwanisa bwakabaka balowoozeza ebya tikitoko byebyemmenge mmengo walalamu ani kati omanyi Ssaabasajja kati ekyotadde ku kyaki mu Desemba atera okugabula babadde bagenze babadde bamanyi waliyo emmere balindeko naga nti ngende ndiekaawo bannemesezza okuyimba najja lumu kiggwe ne ate kali baba mukirika nva kisimanya wairakaye agambe no nze mukasa sobola kuyisa mu Bwakabaka maaso nva lumbugu takipika nnyo naawe naye nga alina okukaka naye apika nnyo ekintu nayogeddeko ne Gravity omutujju Gravity yakakanye n'agamba ye tayinza kuyingira Katikkiro agenda kwogera ne bano baani bafiina amasanyalaze yagamba amasanyalaze bamuwe ennyimba zaabwe kati biri bye yayogera ku TikTok ng'agamba Katikkiro yali abigamba anti n'agamba tasobola kiddamu ekyo yakimenyeewo n'agamba nanti ategeeraayo saamu n'agamba nga tugamba nti ebyo si bibala ffe tubibala asinga ovuma wano tomumanyi ffe tubibala asinga ovuma wano tomumanyi tomumanyi nga bwe nali nvumyani naawe yagatte kubavuma gwe tovuma nga bwe nali nvumyani naawe ovuma baagala kunnemesa mikolo gyange gya January bannange jeni tuva musabira wano moze wootabadde saawa yonna okwanjula ngoma sizijja
natandise dog fitting kiri eki motaka wa sente gwanyonyola simanyi oyo n'empisa taata we yafa ne maama wo toyogeza kirimi kitalo nnyo naye tojja era kitalo n'abaffe baafa omukazi gwe muleeta mukambwe bannange ddiini tumalirize ne Big Eye naye bambi thank you guys for supporting Big Eye mukivulu naye sooka ojje moze nkunyumiza ekyannyumidde kisajja kyo kishoni kyakoze live ne kigamba moze jangu nkunyumize naawe oyagala okununa obuti bannange andi wulira kye yagambye shoni yagambye bw'ati nti Big Eye oli hero ne bamubuuza lwaki oli hero olaba waze ne ku shoyo kati yabaye talina kujja tebakipika nnyo nokkiriza n'ogamba kangende ku show yange eyo embeera gye yabaddemu kyagambye n'ogamba kangende ku show yange ekyo kintu kya buzira nnyo nedda temujerega Big Eye wulira mbu yakoze rekodi wulira mu Big Eye yakoze rekodi yamenye rekodi kituufu naye byana bya TikTok waliwo ekyakoze nga kimuyeeya nekiteekako nekimudirako n'awaadi flop of the year wagirabye bigambo by'abantu tutambula ne bannaffe aba Victoria University basangibwa ku Jinja Road muve ku Big Eye bajja kuloza ne ngamba wale video wagirayo ka video kyemukola ekyo si kirungi kuyingirira mu yimbi nnyo kisusse tulanga omugagga waffe tunyuke muve ku Big Eye Didi ye yangambye agala mwogerako mulekerawo kale obadoga Big Eye obadoga Big Eye yakoze eki ono yagambye mboka amulete tumukube yenga obadde webaza Big Eye mwebaza nti yebale kuyimbira abantu bulungi ekisa moze kyagambye Big Eye nojja ku shoyo n'ogamba kangende nnyingire mbayimbire ate nekigamba ate n'oyimba sho n'ogimalako mbwe ekyo kikola si kya butiitiizi oba weewaddeyo nnyo naye abantu bagamba abantu kati bajjukire nti balina okuyimba nawulidde Sendi agamba Nina Rose nti yaba mu kimu President yabatumidde naye bamugamba asooka ayimbe tulabyeko omukulu yagamba nze omukulu kankutte mu ngalo kikoze eki ddiini gy'olaga ndabayo omukulu yamukwata mu ngalo ddiini gy'alaga ndabayo mose jangu waneeno mutuule mukole omukulu yatudde n'amaaso naye era bba abantu ne bagamba Big I sign out nsigadde nze Jenna Mukasa ddiini abantu Victoria University oganyo gyogerako esangibwa Jinja Road tugiranze teri atamanyi gyesangibwa siya muve ku bantu Victoria muve ku musajja tutambula ne bannaffe aba Victoria University basangibwa ku Jinja Road omuzadde twalayo omwana omuwandiisi match intake egenda kugulawo mu January tujja kujjayo ng'oyogera bw'otyo tugambe bulungi nze mbatadde Victoria University gwe malayo ninga jatayagala moze kana katutoka muganga waffe kali no Teresa Victoria kale bannaye tutambula ne bannaffe aba Victoria University basangibwa ali ku Jinja Road omuzadde twalayo omwana asome tulina certificate diploma ne degree omwana asoma bw'atunulirako parliament ddala ng'ayagala kujjayo mukasambidde bw'alaba kuleerwe wali bw'agirabako omwana asoma ali mu kibuga marketing aba amwanguyira so twalayo omwana asome n'ebyentambula parking abaana balina emmotoka tebeeraliikirira tulina basement kati kano nako kabagambe supremacy lounge awo nakulabye mugagga wa ddiini tumukubye ekikopo naye maama Victoria tugikubye moze Victoria nze mpitayo moze mpitayo ddiini yatugamba agenda tutwalawo omugagga atuwe ku langa bantu bo langa supremacy ate mbaayo ate nze supremacy manyi moze supremacy tujja gende wa supremacy jeni tajonkera ebbanga lyonna
lwaki olwana supremacy nedda simulwana gweranga supremacy wo njagala olange supremacy nze nkoyo okulanga abagagga besifunako bano si bagagga tubuulira abantu mazima langa supremacy kabi kali mu kulya sijja jogera nga tojogera kako kalinga kana akayimba ka Geoffrey Lutaye enjuba egoloba egenda buvanjuba tuli mwezi ki kati omwezi guba mu nnaku nga mmeka simanyi guba guyingidde 27 ne leero buzibye sigenda kwegatta iba nango obasingo bubi singa nedogenda kufu tewegatta ku bango oga ine emikolo mu January omusajja sange ngo ozezzeewo ayina emikolo gya January omusajja tannafunika anti twagala agenda okufunanga ne leero luzibye nga nzibye n'obutiti bwange mu kiwato nga seegatta ngenda bujamu